Namutikwa wenkuba abadde mu muzira ne Kibuyaga w'amaanyi agoyeza ebyalo mu ggombala y'Ekirumba mu disitulikiti y'Ekyotera naleka ng'asudde amayumba g'abatuuze era bangi tebasigaza wa kwegeka luba. Enkuba enerese yonoonye ensuko emisiri gy'obutunda egy'emmwanyi n'okusigula emiti etonye emisana ga leero mu ssaawa z'amalya g'ebyemisana ng'egoyeza ebyalo okuli Kakondo, Kyakaleera, Kajaguzo, Butembe n'ebirala mu ggombala y'Ekirumba era we tutuukidde ku byalo bino ng'abantu bali mu kusamba muzira abadajjudde. Enkuba eno eyogeddwako ng'ebadde yaludde okulabika mu kitundu eyonoonye n'ebirime ebibadde byakasimbibwa nga bangi ebalese baginyeenyeza mutwe olw'omuzira gwe boogeddeko nti tebagulabangako mu kitundu kyabwe. Tukubye ne tulaba muzira. Muzira atukubye. Bano kati balaajanidde abakulembeze baabwe okuli omubaka waabwe era minisita ow'obwegassi Haruna Kasolo ne Central wa District Patrick Kintu Kisekulo okubayamba okubatuusiza omulanga eri b'ekikwatako basobole okuyambibwa. Kisekulo mwena tubakubira omulanga bajje batuyambe batudduukirire n'enju zaffe zonna zitikkuse tetusigazza kantu siina manyi wengena nasuza abaana olwale. Tusigadde kutunulanga bw'ogamba nti siina kyakola tusigadde mu bbanga. Situlina era naŋŋamye tibiikira maalya tugenda kujjawo kye tuwa abaana. Ennyumba zitikkuse tetulina we tugenda kusula. Tusigaliddewo amayumba agasoba mu 20 gasuliddwa mu nkuba eno okubadde n'ennyumba 3 ez'omuntu omu omukyala e France Basirika ng'ono abadde abeera n'abaana be 3 oluvannyuma lwa bbaluwa ng'omuzimbi okumusuula mu nnyumba n'abaana be era ng'atutegeezezza nti kati talina waakutandikira. Kuba ekyokusooka n'omwami mwennyini yansuulira abaana nze mbalabirira kati ennyumba zonna ziweddewo sirina kyakulya sirina waakusuza. Mu ngeri emu enkuba egoyeza abantu mu ggombola y'Ebikuli mu disitulikiti y'e Kamwenge n'ereka bangi nga baginyeenyeza mitwe. Eno eyonoonye ebirime n'okutta ebisolo era okusinziira ku batuuze etonyedde essaawa ensobye mu 9. Yahoho embuzi zaafa abantu tulina okushasha kwingi embiba tube twagimariyo mu itaka takine kituragarira mu itaka. Tutaire ebyokulya byaitu lwabishisha ebitakuli muhogo ebishimba twabyaire. Ebyalo ebikoseddwa kuliko bulagi A ne bulagi B era ng'abaayo tebasigaza waakwebaka. Embeera y'imuri kureeba ekyalo kyona tushobirwe ahabw'okuba emitumba yo negwire yo nerya hansi kine ekyokurya kitwine ekishatusigarira okutandika kurara kwekyo kyonka. Bano kati basaba ebitongole bya gavumenti naddala eky'ebigo ebitalaze okubadduukirira mu mbeera gye balimu kuba mpaawo kye basigaza. Kyaba gavumenti mugyeho nk'oku mwatuyamba n'emitumba maanu mubasa muturondere yakuba twakine kantu konta. Akandi kutera omuranga ahabw'okubasa kureka ngu tugizire ekizibu omu izuba rya nyamwazyo. Mu mbeera eno omubaka waabwe omukyala Dorothy Kabalisa abalambudde era neyenyamira olw'embeera gy'asanze bw'atyo n'atandika okukuba amasimu eri bekikwatako okulaba ng'abantu bano bayambibwa. N'amabaare ge nanka g'orubaare nahati gakyariho kandi orubaare rutiire omuwazi oba nituza kukora tutakindi kumanya. It is too much embuzi zifiire koko zifiire amazu gagenzere so tibasa kumanya ekiturako. Mulio wa John Bosco ne Anthony Atwine bibakusakidde kulire lino ku Lwabukede TV.